about amauli dorugamo ni kalebuli. Sometimes waliwo issues ezili so serious that tuino kuziwa, you know, an extensive talk okubanti tunyonyola bana Uganda coronavirus is an issue era ne fraternity yaffe yalugendedde mu nnyo. So nina, you know, nabakulu from different media houses, aba promoters, is an artist manager, nenga tuli kwogera ku nsonga eno. Now Douglas Moses Beta Nick Jacob abayimbi baffe, yes, they're also victims or right what they know. It's okay bivuruba abiweze kubanga bikunganya abantu, no? Echaruba, echicho, naye n'abayimbi abade ba performing amabala somewhere to get survival, yes. But so tuvunuka tutya ekintu kino amidst akako kubanga wekali naye ate ne tusigalanga tutambuza obulamu. Tulina omwezi mulamba, those are 32 days. Mm. Naye ate tulina sure oba 32 kanaba kagenze. Exactly. So there's potential kumala emyezi ebiri nga tewali muyimbi agenda ku stage obanga talina kyangu. Amabaala gokka. Nga tegali mu bantu. So kintu kiri so so deep nti abagenda okufiirwa tuligenda kubeera nga tuwera. Tugenda kuba nga tuwera. First of all, we tuvunuka wetuva mu eno situation. We all have to work together to recover. Omuyimbi promoter weba yali yakwako deposit. Ate tomugamba muziri poteya. Kusegera nti ziri poteya nti tutandike buti. So, let's find amicable ways of working together. Kubanga nangi naba nafiirwa. Nawe era still obeera nakuwa deposit. So probably find ways of meeting halfway between the promoter now omuyimbi. Ne beba gisaza abadde yerege miliyoni 5. Abatandike kutunga kuchinana ba promoter ba dengo. Akastatu ina artist manager better. Chechins auto soka ransom na my number ma safari ngarose. Exactly. So siku enyigiriza side na side. Just understanding anti wabo wampa depositing na ino kuyimbira nga 28 ne siku yimbira. Honestly, to what to gain a mass, or as the contract says, or the agreement we had, yes. In a situation where our corporate deliberately, over, I don't know if it's deliberate, na yeganyo kola. You're wearing na yeganyo kola. Yes. Maybe in moments like this, which one the garment it's paying, or maybe why and the comfortable seeing, but my, you know, privileges is usija. Yes. How is an artist going to feel? Mutegese mtu okulyanga kenzo. Now waro che baita financial management. Waro che baita financial management in every business. Nti tubaddenga tukola. Okitegeera. Kale katugambe tubadde coronavirus ne kenzo yamenyese. Agina male miezi ebiri. Tali. So muba mwetegekedde sound just say. Then again abayimbi baffe it's not guaranteed nti bagenda ku booking every week. Waberawo omwezi ogugwawo nga tewali corona tewali tina ete bakubookinze. So how do you survive? You have to survive anyway. Osegero surviving otya ete bakubookinze. Eri ba upcoming artists abagenda okujja kyo kibeo kyokulabira continue ino kubeera ne part A ne part B ne part C. Nze wango bakole dio mba manyi ne jengenda part B. Part B. Osegera part B bivuru bivuru bebigana nakumanya part C. Part C mataka. Abayimbi ba Uganda n'abategesi b'ebivvulu bategese ebivvu era president asuubire abantu okubasiba Mumasa president asuubire otu wa future bimu kubye tusuwe do subiza so tusubira abantu bagenda basiba mubiri olumu lwa lero tukwate otuteke mu komerali nga abantu banja tebandi Kumanga kwa sababu kwa sababu kwa festival, kwa sababu kusikuata, chini onchi kesi ngapu government, tatu muda muga fa watu chirooza, kumanga zisa wazi na sila chenga ba museveni, kumanga chibanya ino chirooza, yeso ngalwa chisimu stressinga, ne singa museveni akira kumacha, na tano wazi kuchipicha kwa tajia kubobi, kumanga chia ina sete zake ndo mwa openly. So Moses wakala president ateo decree, buli gwe ba wewoze ko sente toba anja bantu. Decree kana kana, ba mwa mayumba gawa, basura mugawa, uvori yao bote ba yina. Na yonze chendo oza, tikafu menti enu, chimanye, nti Jacobo mutuze, luba event, onongundi papo party, akose sakadi ya motoka ye,
akose sachi apa cha nyumba ye okole chivuru na kwata milioni nkaga azikya wa Douglas na kwata milioni nkaga kumanga azisubira kati anako sachi mubilinga siwedde eyatwala milioni nkaga yazimuwa agenda kuba konko na bwati amgambe nindamu ekivuru che basaza mugenda zijja wa kati olu daga akomye awonya ati embere eyo roba kati kasawa zino kati katusokete kole I'm going to go to the government. Ngotude mu nyumba hiyo agamenti sindika fire weze mitwaro 10 kubayiro mane kanti na yato wechi linda ninao yakalo kukwata mwa wechi vuru ngatoze nambo tewali se kengo tasola yimirira nambo ne musetinga nakubira abantu babera ku social media ne balaba show na yambala ne babera ku social media ne balaba youth neda ne balaba share twagala kadde ku youtube fache twagala fache twagala ku stressing a government netwagala za government emivuru byaffe birina okuddamu festival ino okudda naye kati essaawa zino nange ntya kuba nange nsobola okulwala teri gwenawulidde okololakololamu nakutiddenatuti obulwadde naye gavumenti ekimanye nti webinaabanga coronavirus ewedde etukkirize tuddemu emirimu tuddemu tukole etuwagire betamalirize ensonga zino banaye nze kya sigenda kugenda deep mu bintu bingi kyensaba bana Uganda kumanya anti festival ya Eddie Kenzo jeri era buli kimu gabe kibadde kirangibwa buli kimu gye kiri ekyakyuse mu cha date nti egenda kuba tegenda bela kwa 28 egenda kubera ku date je tuna communicating another thing is bana FN naje tuli tugezeko okwekuuma tugezeko gobelera guidelines Ministry of Health yazo yataddewo so that tuvunoka kinonga fena tuli bala mu kama achatu sasidde Uganda tena funa case yona ya coronavirus so tusubira ntusobola okimaintaininga singa tuba tugoberedde ebyatugambiddwa. Okay, Jacob Mutuze, final remarks. Megafest jeri owa mwagala bate mwagala just kukuma nga tuli balamu kyekyo kapi jaga naye ndi mwavu amanja yenna sina Douglas si olabantu tube wano mwebale nnyo mwebalire ddala bannange tuli mu wamu ne bapromota bonna bonna abali eyo si ffeka ne bategese naye bangi nnyo abali eyo nga bali tebamanyi kiddako bannaye mugume naye ate gavumenti namwe muwulire omulanga gwaffe nga era Chopa bwagambye Lubasori bwagambye nti wabawo kaliwe aka compensation bannaye mutulowoozeeko mutulowoozeeko because tetumanyi what's next nenga te shows zino zigenda kubeerawo papa pati ekyaliyo kale thank you so much basebo ne banyaboka tweyogere mu maaso ne round about tash biebe in the studios tubadde wano ku ku press conference ya festival 256 ebala balita 256 ekololo nga tugezamu kuwayamuko so tusasi